Wennyini muntu y'omu n'oddukira mu mawulire okwongera okumuswaza. Simanyi mu mawulire wali onoonyaamu ki? Abantu bano bonna si bakyamu kuwagira bbaawo, era teriiyo muntu yenna yandiwagidde kikolwa kya kukwata mwana oba kumukozesa, naye abantu bano bawagira bbaawo kumalamu kajanja. Breaking news, context, analysis. And all the while, keeping it factual. A new form and shape. It's gonna be smoky. Hajati Zuula ne bakyala banno, ndowooza muggyemu ekyokuyiga nti bw'omegga nga toluma, bw'omegga nga toluma. Gwe wennyini wakwata omusajja n'omuteeka mu kkomera. Gwe mwennyini muntu y'omu n'oddukira mu mawulire okwongera okumuswaza. Simanyi mu mawulire wali onoonyaamu ki? Abantu bano bonna si bakyamu kuwagira bbaawo, era teriiyo muntu yenna yandiwagidde kikolwa kya kukwata mwana oba kumukozesa, naye abantu bano bawagira bbaawo kumalamu kajanja nti omusajja gw'olinamu abaana abatali omu obeera otya mu bamulumiriza mu kkooti? Kituufu, ensobi zibaawo, naye toyinza kutuula na mwami wo ne mumala kino. Bwe kiba kiganye, bw'omuvaako ofunamu ki? Era bw'omulemerako ofuna ki? Kyekiri wano nkubuulira. Naye one justice wali onoonya, wali osobola okugifuna mu nkukutu, naye wajja mu mawulire okuttattana ekitiibwa ky'omusajja. Ye problem nange gye nkulinako. Nze siwagira musajja yenna yeebaka ku mwana oba amukabasanya mu mbeera yonna, naye nyiigira nnyo omukazi adduka okuswaza ekitiibwa kya bba olw'ensobi. Ntegerekese bulungi, kubanga justice we banaamukuwa omutwalewa omugabanya abaana be wazaala mu musajja, eh? Abali bawasa baleme kutegeera nti taata waabwe yakwata sister waabwe. So koobirabe, Hajati Zuula, koobirabe. Gwe mwennyini wakwata omusajja n'omuteeka mu kkomera. Ekyali kikuleeta mu mawulire ki? Ekyali kikuleeta mu mawulire ki? Onoonya sympathy, omezza oyagala olume. Wali tonoonya ssente, toli mukyala mwavu. Kubanga nkubuuza, ki ekyakuleeta mu mawulire? Kuba bukyanga community ekuvaamu, omusango ogusigalamu wekka ne gulaazawo n'oli naalongo, Baali bakuwadde ki tekutambula, Community yakuwaaki? Ki kye wali onoonya mu mawulire tekutambula? Kati omusajja wuuyo omwejjidde mu kkomera. Hajati Zuula, ensi kukulaga nti omusajja gw'olinamu abaana obaako nebyemizi, kuba ekituufu kooti ne bw'oziremeramu ne bw'ozifiiramu, justice ogenda kumukolera ki? Bwe bamusiba emyaka 20 ofune ki? Kiri yakikola, kyaliwo, kyabeerawo, naye si gwe yandibadde amulumiriza. Hajati, mujjukire omukwano abantu gwe baba nammwe nga tewannajja nsobi. Sajja alina ne byakkoledde, wandigambye nti at least abakazi bagumira bingi era balina bye bazibiriza ne biyitawo, ensi n'etambula. Si gwe asoose. Hajati, nkuvuddemu. Nze looyawo namba 1, nkuvuddemu. Sigenda kwawukanya n'amaanyi g'abantu. Aji kulikayo, tuli naawe, era nkutwala ne ku KFC. Aja tojja kukakasa nti ffe balooya tetuba na side. Wamma ayagala okugenda ebweru okwepakasiza, aba Staff Eva Uganda Limited bakutwala. Akasente ko oteekamu nga visa ogirabyeko, ng'omaze kugiraga ku bafamire yo, ng'omaze kugikakasa. Twetaaga abawala n'abalenzi abaagala okugenda okweyolera ku nsimbi mawanga nga Kuwait, mawanga nga Qatar, mawanga nga Abu Dhabi. Bano nga bagenda kukola nga bwa cleaner 1.5 miliyoni, bawaiter ne bawaitress 2 miliyoni, n'abasindika emigugu ku bisaawe 1.8 miliyoni. Tunoonyeko ku 076 17 45 27 oba 074 067 26 84. Bakusuza, bakuliisa, bakujjanjaba. So Hajati Zuula mumundabire, naye mumugambe nti looya we namba 1 amuvuddemu, yeegase ku maanyi g'abantu. Breaking news, context, analysis. And all the while, keeping it factual. A new form and shape. It's gonna be smoky.